Gundi aba FDC nga bagamba nti nno twagala bayimbula abafa abakwatibwa aba FDC, n'aba NUP ne bavaayo, naffe twagala bayimbula abafa abakwatibwa aba NUP. Kyokka nga ate ekisinga okukwasa ennaku oba okwennyamiza nti bano bonna Bannayuganda, era nga singa NUP, singa FDC, singa DP, singa JEMA. Kakati awo ne NRM weviirayo negamba naffe abafa abaakubwa ennyondo n'abayokebwa amaduuka gaabwe nga bafulufiga nabo bagakole. Kati awo tulabe, tewolaba nti tewali yesigamye ku bukulembeze, buli omu yeerowoozaako nga ye. Boogera ekyo kulaga nti NUP bakwata abantu babe babawe omusimbi, FDC bakwata baabwe bawe akulya FDC, DP bakwata baabwe babawe aba DP. Lwansonga ki nti singa wabawogera ekigambo ekyo, boogera ne ku bantu abakubwa, era lwaki babakwatibwa nga tonnabagamba baana abo babate? Sigana baana kubata, lwaki bakwatibwa? Fine, good and well, wayinza okubaawo abakwatibwa nga babanoonyerezaako, abo bateebwe, oba nga babajjako information, abo bateebwe. Nange nzikiriza nabo babateebwe. Ne waliwo abantu abazza emisango nga beeyolekera ne mu kamera nga zaabalaba, ng'omuntu akutte ennyondo akuba omusirikale, omuntu akutte edduuka lya fulufiga alyokya, omuntu ayambudde omukazi olugwe lwakyenvu. Abantu abo lwaki emba mwogera okubata? Lwaki temwogera ne ku bikolobero bye baakola? Abantu abalina pulaani ezigenda okwokya petrol station, abantu abamaze nokugula amafuta, abaguze ebipiira nga bagenda kwokya petrol stations okwetera obuzibu mu ggwanga, lwaki ogamba bamute? Sooka onoonyereze lwaki yakwatibwa, lwaki era tebakwata ggwe, lwaki oli gwe bajja ne bakwata? Waliwo something wrong gwe bakwata yoyo. So ekyokubata si kigaana, naye basooke kufumintiriza nga boogera ekintu ekyo mu kubata. Era abaali bakwatiddwa, bakwatibwa nga bakunoonyerezwako obunoonyerezwa, abo bo bateebwe, babajjako information, good, bateebwe. Owulira muganda wange, ebino ebintu mubyogerera wano, ensi endala oba abakulembeze abalala baaliko ku mulembe gwa Amini nga tokola nonsense ne bawulira wulizi nti okoze bwoti. Nawulirako wano nti bavuga abantu ne babayiwa mu kiyira mu gundi. Bakwogera byansimattu. Bakwogera byansimattu. Abantu babalisanga sapatu nga bayingidde buyingizi mu tawuni Kampala na sapatu. Kugamba mu mulembe gwa Museveni, olwokuba yabawa eddembe, era nze kyeva olaba tenenya President Museveni, ensobi ze yakola ziri bbiri, era nja sigala nga nzogera. Emirembe giri too much, mingi nnyo, n'okuba nti yabagema n'atabatta ne mukula. Kati mumusasuza ekyo, mumusasuza. Olw'emirembe emingi, embeera bwetyo bwekyankalanye. Emirembe emingi gikukeera ku makya n'olumba omuntu n'omutema omutwe. Gyemirembe gyegyo muzeeyi gye yaleeta giri too much. Lwaki ebibiina byobufuzi? Otunulira obusajja buno busiru, kojja omusiru, babeera eyo ebweru mu biyumba byabwe, obumu buli eyo tebusobola nakudda wano. Nagamba mugende mwokye gundi, mukwate asibakato mumwokye ku street, wuuyo atambula, wuuyo ayise wano, talina mu Uganda. Notunulira omusajja nga Lumbuye ku myaka gye, ebigambo byayogera. Nabadde njogera naye mu inbox, ate ng'avuma Bobi Wine, tamwagala waba naye ayogera kunoonya, anoonya muzeeyi, ayogera ebyo bamukwata. Ebyobufuzi byonna byafuuse kati bya deal. Bya deal, bya business. Namugamba eki ekikwogeza ebyo? Ye ayagala kulaba muzeeyi. Wano bakwata Mivule, yalinga avuma president, nga mubuuza, "Mivule, lwaki ovuma muzeeyi?" Nti, "Nange njagala kulaba musajja oyo, kyekimunvumya. Bankwate, banankwata nja mulaba." Ebyobufuzi byayononeka. Era bamukwata, yasobola okulaba muzeeyi. Abantu abanoonya basinga banoonyeza amakubo bwe gati. Kakati gwe awo nolowooza nti Kyagwanyi agenda kukulwanirira, Kyagwanyi ajja kukwogerera, Kyagwanyi agambe genda weekalakaase. Weyabadde ayingira palamenti, wayingidde naye buli lwabagenda okusayininga omusaala, lwaki tabayita akubenga enkuŋŋaana? Bagamba Abaganda oluganda kulya, sirabanko abantu abali bakyagwanyi wadde nga banywedde amazzi buli nnaku, abatuuza n'amazzi ag'ebitano bitano, sirabanko nga baganywedde. Kati oyo yayagala obukulembeze ngaasobola otuusa emmotoka. Abali ebulaya bagamba bamuweereza emmotoka. Lwaki mwe abali mu political parties temulowooza kusika political parties zammwe? Lwaki buli omu asika zawwe? Si kusika nga zawwe. Nze sigaana kuggyako President Museveni singa omutuufu abeera azze. Good and well, muzeeyi akuze. Singa omutuufu ali mu mikubo emituufu abeera azze, sigaana muzeeyi kuwummula. Naye njijewo muzeeyi nteeke waani? Sisobola kujja muzeeyi neteeka mu mulenge gwa Bobi Wine. Aŋŋamba ki oyo? Akyagongo balemba, akyanyooka, agenda kugamba ki eggwanga? Mwe temwagala kwogera mazima, kweyagala njogere gwe byeyagala okuwulira. Olina okukkiririza mu Bannayuganda kuba naye asobola okuba. Sinagamba nti tasobola. Mu mind ye, era gwe amulonze, nange nina gwe nalonda, gwendaba asobola. Nze nze ayagala eggwanga eddungi, atayagala ggwanga lyakunyuka. N'abeeri nabo bagamba bagala. Which is okay, nabo lye baagala. Kati tugende mu leesi, asinga asinge ogutali musango. Era nze nalonda kyenjagala, nalonda President Museveni nga gwendabamu essuubi. Kati mu Uganda muno era kikweyoleka bw'otunuulira IPOD gye bagenzeko, kikweyolekera nti President Museveni yayagala eggwanga era yayagala bannansi, olw'ensonga bonna abaliyo owulira complaining zaabwe, batula ku IPOD okwo kutematema miwendo gya ssente. DP egenda funanga mmeka? UPC efuna mmeka? FDC esigaza mmeka? DP mmeka? Tebakulimba nti bagendayo, kuba ebibiina kibitonzaawo baliwo gga omusingi okuva mu gavumenti ogubivujjirira ne palamenti era ogulaba nga eguyisa. Hey. Nansonga ebibiina bino Baba baagala bannansi, lwaki bateekayo ebibiina ebingi? Mu ggwanga lyabwe, kandi nabwe ekyo kiba Nze kyetaagisa sigenda Bannayuganda kwogera okuvaayo. Kyemwagala kuwulira, oba njogere ebikuba Museveni nti ampe sente, oba njogere ebiwana Museveni ampe sente, oba mukake muforcinge nga mpita eno bwe nti nga ate ndi eno, no.